Nakera kumacha nenda ndikaka pira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza zani Nemiso nyango It is the final channel B in the No Ngona kuruwa lelo Katandikire ku Dennis Masinde Onyango Oyono ye former Cranes captain Dennis Masinde Onyango yavayo nale kuliro mpira Mujukira akatambi akaliwo ngakatambula aka president Magogo we yagambira mbu they played shit football ataina nyo makuru Onyango techamusanyusa nakola akatambi teyakola akatambi nakubira ko munne esimu ngamunyonyola anti omusajjo oyo wabamanyira abazanyi tumuleke Magogo agwesambire nkoyo bakolera sente akatambi olwafuluma definitely yaino okulekulira yaino okuva ku timu Chokanga ye captain ebigambo nebiyitira so akatambi nekafuuka akazibwe nnyo buli omu n'agamba Onyango tali damu kuyitibwa ku timu wabula ate ye n'atusookayo n'agamba ndekulidde Onyango gendo va ku timu gye njogerako ba Uganda Cranes ng'amazeeko emyaka 16 ku achievements ze ku Uganda Cranes yatutwala Mafcon mwezamulira akayimba kenyimba yatutwala Mafcon aka Mafcon we Gabon mu 2017 ke kakayimba ke kiroto ke nkuteredde yawo Dennis Onyango natwala Mafcon so nafuna inspiration ya 2017 bantu babiri ba inspiring okolo oluyimbo olwo kwaliko Bobby Wine okuyingira ebyobufuzi mu 2017 ne Dennis Masinde Onyango oba Uganda Cranes okutuyisawo na yenga eri ku mugongo gwono omusajja ale kuli dolwalero gwenku wako wano mu mawulire Dennis Onyango Adamu atwala Mafcon endala Egypt mu 2019 ye yasembyeyo ku mulundi guno tetwasobodde qualifyinga twalemeddwa okufuna akabonera akamu kwawe batu kuba gole mu bwatyo nabiranga ndoza ale kulira Onyango kule kulira kyakizenga shoka to many sports people one way of Egypt yali asaze wale kulire nene bamugamba nedda linda ko katusambe neno Afcon endala Ojja kule kuliranga obojja kuumula omupiira officially nga tuvudde mwena Afcon ya 2021 na ye ya 2020 ya 2021 na ye olwasenyiga omukambo ono yatataganyamu emipiira ndowooza ne Uganda Cranes ne losing form nsuubira nti senga twagenda mu Africa Cup twandirinze n'amalo gikwata n'alyoka umula eky'omukisa omulungi Onyango kye yafunye ensi ya mujukide, ensi ya mwagala mu butuufu Onyango abadde wonyo ku lwa Uganda nga Uganda webadde wonyo ku ye naye ng'omusajja ayimira miti enambole n'okakasa nti kebensobera tejja kuyitawo era bwetutyo ne tuyitawo Uganda si timu nteebinnyo naye olw'okuba tulina kipa oba tubadde ne kipa owamaanyi nga ku mulundi ogumu mu Afirika yasinga bakipa bonna mu nsi yonna Abafirika okwata omupiira Ono Onyango akwata Mamelodi Sundowns South Africa jali eyo yakwasaganya emirimu gye naye kikoseza amawulire onako olwajjo yabadde adde South Africa onako olwajjo ne bayitirako ku State House President yasabye okumulaba era n'amutegekerayo n'ekirabo ekya motoka kapyata Pajero bitama kapyata mpyatuku gye yamuwadde watyo Onyango naba nga naye yegasse Mulusoro lufunyeyo ku motoka okuva President Museveni. Ekyomukisa omulungi buli omwala wa he deserved it. He served his country with honor, with dignity, with respect and with commitment. Onyango ebyo naye abikola mu butuufu Dennis Onyango teri akubanja mu Uganda. Buli kimu wakituwa, buli kimu wakikola. Nze nno kyali kiroto kyange okulaba ku basambi abana Uganda nga bayambadde omujozi gwa Uganda. Nga basamba kulika amanya jukira obato samba tournament tekuba manya ebera bubezaawo nayagalanyiga nnyo okulaba ku sekanjako oba sekajja oba Onyango oba kasirie oba mbabazi oba ariho okitegeera nsome ku manya walinga gali ku TV nga mu butuufu bana Uganda Onyango yakituwa Onyango yakituwa emirundi ebiri tetubadde twagala kati kututwala mu World Cup nayo rondoza n'abalusozi Lwa muntu mulala yanagezaako okututwala mu World Cup. Simanyi mu Uganda Cranes kipa kyawa abadde namba 2 olwengeri nti omusajja ono akutte emipiira n'akwata emipiira mwaka ku mwaka. Nga Uganda tekyusa kipa. Uganda teyakyusanga kipa. Kyabanga kizibu nnyo ne weyabeera omulwadde
bamu kubange biso na ingire miti atira na akwata onyango chonyizo gamba you are inspiration, you are a source of inspiration to sports lovers, sportsmen na abantu bonna nti when you serve your country right mubutufu neba kuriwardinga teri ayinza complaininga waliwo banji abafunye motoka presidential advisor bano bayimbi bafunye motoka abana Uganda ne bogera bingi nayo nyango yaweredde motoka olwokuba yabadde agideservinga Uganda yonna yamusanyukiddeko negamba yes ekyo kye bayita nationalism omusajja nayiwawo omubiri nafuna ekirabo nga mu butuufu kyafunye abantu bandigambye nti mumwongere newe yandifunye ttaano era bandigambye mumwongere olw'ensonga asavinze eggwanga lye emyaka 16 mu ggoolo emyaka 16 mu ggoolo ng'ali savinga bulungi ndowooza gobe naali eyo ng'olina ekirooto akayimba kano kakunyumire an inspiration from Dennis Onyango and Bobby Wine Uganda ogenda mu Africa Cup nabagamba enyimba zenkuba nasembo ziyimba emyaka nasembo okuyimba mutu I think it was 2017 paka kati ezo zonne nyimba zemuwulira olumu muziraba nga zituukiddewo ku mulamwa n'olowooza nti no omusajja yaluyimbye jjo no enyimba ezo naziyimba ddanga nkyali muyimbi ne kakati nkyali muyimbi lwakuba nti sikyafaayo nnyo ku music music nateekamu ko ka speed governor omukisa gwali gwagaana naye era n'ensigalayo mu entertainment yeno da final channel okitegeera weebale nnyo kumpagira gwe wenali ku da final channel webale ku subscribinga era nemba saba mweyongero subscribinga nemba saba mwongero okulaba mwongero commentinga because chano elino okukula okusukkako wano kyenyizo promising akayimba moto banyo nayo ja kuchikuba oja kuchikola kakasaba ja kwewunya nandi kiba kiroto chemba kugamba nti chola bange chino token come to reality castone nella con you were granted the victory. Chola bange chigoto can come to reality. Castone nella call, you were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira, nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Deniso Onyango, ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omubanda kati yali muparlamenta atesa mbuza nyoyo. Bobby Kyagulanyi, ono yali yakowe jogo lya bazungu. Okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo. South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela, Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda kadala wano muchibuga. KCCA eba ilibya na yero echiriba. Ojia kwa seri, ne supermarket yolizikola. Chola wange chino token come to reality. Omwonge zita kusunza kayanzi ko. Kastone nela ko, you were granted the victory. Chola wange chino token come to reality. Bajana kuito mularu. Kastone nela ko, naele melako. You were granted the victory. Ojia wangula. Kumana somango tambu zebikere. Dopu wa musubi kubanange na chikola. Kungudoko na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola wana wangula. Mu Uganda te mwali mu midali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kubelireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waliwe vya musoba kebi mu ya vikola. Enyonji ya zibusa satellite ya zimba. Business ya zibiza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yarwanyi sebola te yatiri za bandube. Wachidyo kufira kudyute. Mwestadja wakadonda teye kalaka. Kanaka imba kako singo madhato vana habana. Bajaja mwebale kulera wazukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza abateri antamane batese za abatu vye babatuma. Banadini abatu liowe mioyo. Memutu yambo tukilize biroto bino. Anti chula wange chino token come to reality. Olimu wanguzi Kastone melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chino token come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Kastone melako. You were granted the victory. Anti, Muganda wange vamusiba kapapula.
Olumu kafuna na yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole laifu kuyiriba Nzenda vide naku mwapu kamingi Olinyaku stage na yete basasula Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kanaka imba kakogwa toba netunia Okola waka yelo olumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signinga cheke Mama yanjigiri zokola Jeja yambo vukumi inkiriza no wenkanya Bwemi gata gata matwe sile ngonde la kati nemete kumaiki nsome sankutabira Chola wange chilo token come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba you were granted the victory Nseve kule mye Chola wange chilo token come to reality Mpono katufuga Kastole melako Matu itaku mikolo jawe You were granted the victory Wamala netuchikuba